Yesu Kristo yeebazibwe, bantu ba Katonda abalungi. Babuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yesu Kristo ke kakubo akatono akatutwala mu ggulu, era ng'Omwoyo Omutukuvu ye muyambi waffe kakubo ako akatono. Emmeeme zaffe ze zitambulira ku kkubo eryo ettono. Mmeeme zaffe si mibiri, era Omwoyo Omutukuvu ye ayamba mmeeme zino. Emmeeme yaffe yeewulira okuva eri Omwoyo. Era Mukama kyava atugamba nti goberera Omwoyo, togoberera omubiri aba ayogera na mmeeme. Era emmeeme osobola okumanya nti kati Omwoyo ayogera naawe. Ne w'obeera mu bantu bameka ggwe osobola okumanya nti Katonda ayogera naawe. Ne w'owulira, musobola n'okubeera bangi ne muwulira ebigambo eby'enjawulo, kwegamba n'owulira n'oli n'awulira, naye munda mu ggwe otegeera Katonda ky'ayogera naawe, n'omanya ekyo Katonda ayogera naawe. Kati emmeeme ye yeeteeseteese, eyina ennyonta, ejjuzibwa okusinziira ku bungi bw'ennyonta, ng'ekipimo ky'ennyonta bw'eri n'emmeeme bw'ejjuzibwa. Gw'omanya mu ggwe nti Mukama ayogera naawe. Obubaka olwaleero tugenda kwogera ku bubaka obwogera ku kirooto eky'eddwaliro. Ekirooto kino waliwo Oluganda eyagabanyeko nange ekirooto kino nga kirungi, kirimu amakulu, naye era bwe nakiwulirizza, era naye we yawulirizza yawulidde ng'era Katonda ayina obubaka bw'ayina. Kwegamba yawulidde munda mu ye nga Katonda ayina ky'ayogera mu kirooto kino nga mulimu message. Era nange bwe nawulidde ekirooto kino ne mpulira ekirooto nga kirungi, nga kirimu obubaka. Owulira mu mmeeme yo nti Mukama ekirooto kino mulimu ky'ayogera, kubanga ye Mukama buli lunaku abeera ayogera buli kadakiika konna. Ate ekigambo kya Katonda tekikyuka, nga bwe kyali bwe kiri era bwe kiriba. Ekigambo kya Katonda tekikyuka ekiseera kyonna. Olaba nga kikwatagana ng'ekigambo kya Katonda nga kiramu nga bwe kyali. Era naawe ali eyo kangabaneko naawe ku kirooto kino, ojja kulaba nti mulimu obubaka Mukama bw'aba ayogera naffe, era nga mu bubaka buno oyongera okulaba nti ekigambo kya Katonda kiramu nga bwe kyali bwe kiri era bwe kiriba. Ekirooto kino owooluganda yaloose ekirooto nga bagenze mu ddwaliro. Yaloose ekirooto nga bagenze mu ddwaliro, ye yaloose ne sisita omulala nga bagenze mu ddwaliro ery'e Kayunga. Nja kuba nkibaweereza ne muwulira nammwe ku kirooto kino. Kansooke mbabuulire kye nategeddemu, ngabaneko naawe n'ekirooto nja kibabuuliramu, nja kibaweereza muwulire. Mujja kuwulira ekirooto ekyo ate mulabe n'amakulu agalimu, otegere nti Katonda nga bwe yayogeranga n'olwaleero bw'ayogera. Ekigambo kye tekikyuka, ate kikwatagana n'ekigambo kye emabega wonna okuva ku lubereberye okutuuka ku bikkulirwa. Ekigambo kya Katonda kye kimu, tekikyuka, amakulu ge gamu. Mu kirooto kino sisita yagambye yaloose nga bagenze ku ddwaliro, naye eddwaliro eryo lye yategedde nti ly'e Kayunga. Era yagambye nti we baatuuse ku ddwaliro, ye yaloose ne sisita omulala, yagambye we baatuuse ku ddwaliro ery'e Kayunga ne basanga omusawo ng'ali mu kutambulatambula mu balwadde, naye ng'abalwadde bonna nga buli mulwadde aliko drip, aliko eccupa, ng'abalwadde bangi naye nga bonna baliko eccupa. Era ono sisita yaloose n'agamba nti n'abeera nga yeewuunya lwaki abantu bonna nga babataddeko eccupa, abantu bonna nga balwadde, nga yeewuunya abantu b'omu kitundu ekyo nga balwala nnyo, ng'abalwadde bangi. Era omusawo n'amugamba abataddeko edripu, abataddeko eccupa okumala ebbanga ddene. Era omusawo n'amugamba nti babataddeko eccupa okumala ebbanga ddene. N'amugamba naye kono sisita ng'ali mu kwewuunya lwaki abantu beeno balwala nnyo, lwaki bangi babataddeko eccupa. N'agamba omusawo kwe kumugamba nti lwaki tobuuza maama wo n'omubuuza wuuyo waali, ajja kukubuulira ebisingako, lwaki abantu bano balwala nnyo era lwaki bali ku ccupa. Era sisita n'agamba nti ne bamugamba tunula emabega. We yatunudde emabega n'alaba akayumba akakadde
nga olaba akaduuka akakadde nga kali mabega nga kalabika nga katono naye nga kalabika kaalinga kalina bye katunda naye nga kati kaafa tekakyatunda kakaddiye nnyo tewali bye batundamu kati nga kaafa kaakolapusi nga kaggwaawo nga weekali kakadde naye nga tekakyalina bye katunda ng'akakadde nga kali awo naye ng'olaba kaduuka nga kwegamba akaduuka akaali katunda ebintu eby'omuwendo ennyo ebyetaagisa ku ddwaliro ng'omuntu we banaamuwandiikira eddagala nga we bagula naye kati ng'abalwadde bonna akaduuka ako kaali kabayamba ennyo nga tekakyaliwo nga y'emu ku nsonga lwaki bonna bali ku macupa bali ku drip ng'akacupa nga akalwaliro nga akaduuka kaali bayambye ne bagulako eddagala lye nga tekakyakola nga kaafa nga n'amadaala agalimu gaasensebuka gonna era sisita n'agamba nti mu kirooto sisita ne bamugamba nti weetegereze bulungi mu kaduuka ako ne yeetegereza nga amadaala mangi gaasensebuka naye nga mwegali naye nga gaasensebuka naye n'agamba nti yategedde ng'edduuka eryo lyali lya mugaso nnyo lyali lya muwendo nnyo okuyamba abalwadde naye kati nga lyafa nga terikyakola nga lyakaddiwa nnyo nga lirabika nti lyalinga likola edda naye kati nga terikyakola era sisita n'agamba nti sisita omulala gwe yabaloose ng'ali naye n'amugamba nti eryo edduuka njagala kulizzaawo byonna byonna ebyafa njagala tubizzeewo ono n'amubuuza naye ogenda ddizzaawo ti edduuka nga kkadde nnyo nga baaligayaalirira nnyo ne likaddiwa era sisita n'agamba nti nno mu kirooto oli n'amugamba ayagala kulizzaawo wadde lyavaawo naye ayagala kulizzaawo era sisita n'amugamba naye onaalizzaawo ota nga limaze ebbanga ddene era n'agamba nti ne balaba omusawo nga ayongera okuteeka abantu ku ccupa ng'ayongera okuteeka abantu ku drip era ne babuuza omusawo naye edduuka eryo lyali litunda ki era lyali likola ki omusawo n'abagamba edduuka eryo lyali litunda ebintu eby'omuwendo ennyo ebiyamba abalwadde omusawo n'abagamba naye buuza maama wo ayina eby'okuddamu ebisinga obungi maama we ajja kubiddamu lwaki edduuka eryo liriwe lityo kubanga ye yaligayaalirira ne likaddiwa ne ligwa ne lifa omusawo n'abagamba buuza maama wo ajja bagamba bino bye mbagamba biri mu kirooto sisita kyeyaloose kyenjo baweerezaako nammwe nange mwe nasobodde okulaba nti kirina amakulu mangi nagenza okwetegereza ekirooto nga buli lwe nkitunulako nga nina kyenzijukirako mu Bayibuli ekyefaananyiriza amakulu kati omusawo n'abagamba nti maama we yali alina okuwa abalwadde obudde yali alina okulabirira edduuka eryo naye n'agayaala edduuka ne livaawo eryali badde liyamba abalwadde omusawo n'abagamba maama wo akubuulira ebisingako era sisita ono yaloose n'agamba nti mu kirooto n'abuuza edduuka lino limaze ebbanga ki linaddawo litya nga lirabika liruddewo nnyo nnyo nga terikola nga lyafa era ekiseera nga kiyiseewo kingi kakati sisita ono n'agamba nti naye yagenza okutunula mu dduuka eryo ekadde ennyo agenda okutunulamu mulimuko amasa amalamu naye omusawo n'abagamba nti maama wo yaligayaalirira yalina okuwaayo obudde naye essimu n'emusingira bano abaali ku ccupa yaleka abaali ku ccupa maama wammwe n'abeera ku ssimu era omukyalo ono yaloose n'agamba nti ye yaloose n'agamba yii naye maama nga afuddeyo nnyo omusawo n'amubuuza nti okakasa afuddeyo nnyo kati omukyalo ono yaloose sisita ye ng'agamba yii naye maama nga afuddeyo nnyo omusawo n'amubuuza okakasa afuddeyo nnyo okakasa abadde mwesigwa mu kufaayo nnyo omusawo n'amugamba nti olunaku lwe yasembayo okugenda mu ddwaliro byagenda bulungi kati ng'omusawo ono agamba sisita ono abuuze maama we ajja mubuulira ebisingako lwaki edduuka lyafa era lwaki terikyayamba balwadde
Era omukyalo ono yaloose n'agamba nti mu kirooto n'agamba kamungende mubuuze, nga kyategeeza agende abuuze maama we lwaki edduuka liriwo erityo. Omusawo n'amugamba mubuuze wuuyo waali. Era sisita yagambye kuba mu kirooto babaddemu babiri abagenza okulambula eddwaliro ne basangayo abalwadde nga bali ku ccupa. Kati sisita ono omulala gwe yabadde alambula naye n'amugamba nti sirika, toyogera kigambo kyonna, ŋŋenda kuddaabiriza buli kimu, edduuka lijja kuddamu liyimirire, lijja kuddamu liyimirire. Katonda anaabakkiriza. Era sisita ono n'agamba nti bwe baatuuse awo ku ddwaliro nga balaba omusawo ne balaba edduuka eryo nga likaddiye nnyo, nga likaddiye nnyo ddala ddala. Omusawo n'abagamba nti engeri gye mulaba si bwe mulina okulaba. N'agamba nti edduuka lino tebaaliwa budde, tebaaliwa budde. Era sisita n'agamba nti sisita ono omulala n'amugamba nti edduuka lino tugenda ddizzaawo, ligenda kuddamu liyimirire, era obuvunaanyizibwa mbuwadde ggwe. Kati mu kirooto kino sisita ono babaddemu babiri, oyo eyaloose naye ng'alina n'omulala gwe yaweereza ekirooto n'akimpeerezaako ne mpuliriza, naye nga mulimu amakulu agakwekeddwa, naye nga wowuliza n'okwekenneenya olaba nti buli kimu kirina kye kitegeeza, ng'olaba nti buli kimu kirina kye kitegeeza. Era omusawo n'abagamba nti mwe munaayimirira ne bano abalwadde bajja kuyambibwa abali ku drip, nabo bajja kuyambibwa. Era omusawo n'abagamba we munaaba nga muyimiridde n'abalwadde bano bajja kuyambibwa. Omusawo n'abakomekkereza n'ayongera obbagamba nti we banaayimirira n'abali ku ccupa bajja kuyambibwa. Era omukyalo n'agamba nti sisita ono omulala n'amugamba afune amazzi, afune akasiimuula, atandike okugenda okusiimuula. Wali mu dduuka afulumye ebikadde byonna byonna, buli bintu ebikadde birimu abifulumye babyokye, bireme kudda mu bulamu bwabwe, batereeze edduuka liddemu liyimirire. Era omukyalo ono yaloose n'agamba nti yabuze oli naye tunaasobola okumaliriza nga bingi. Era ono sisita n'amugamba ye tatunuulidde ku ebyo ebyafa, naye atunuulidde obudde obutono bwe bayina. Tatunuulidde ebyo ebyafa mu dduuka, naye atunuulidde obudde obutono bwe bayina. Era ono yaloose n'agamba nti ng'alaba omusawo ali omu ate abakozi batono, era n'agamba ekirooto awo we kyakomye. Naye kyenvudde ngabana naawe ali eyo ekirooto kino, kuba ekirooto kino nze nalabye nga mulimu ebyokuyiga bingi, nga buli kimu ekirimu, kuba nabadde mpuliriza ekirooto kino naye ng'olaba nti buli kimu kye badde ayogerako ng'olaba kirina amakulu. Ng'olaba yagambye eddwaliro lyabadde Kayunga, nga kitegeeza waliwo ekiba kyamenyeka ekigattirwa awamu. Kati nze ge makulu ge nafunye ne ŋŋamba eddwaliro lyabadde Kayunga. Ate n'ekirala ne ntegeera nti ababadde ku ccupa abangi abalwadde, ne ntegeera nti kubanga mu birooto Mukama aba atulaga mbeera ya mmeeme, Mukama aba atulaga mbeera ya mmeeme. Ate mu ddwaliro kitegeeza awantu awafunirwa obulamu, ng'owulira tolina bulamu n'ogenda awo. N'ekirala edduuka litegeeza awantu awali ekitundibwa, ekyomuwendo ekitundibwa. Era awo nasinze kujjukira Isaaya, nasinze kujjukira mu kitabo kya Isaaya. Olaba mu kitabo kya Isaaya 55 olusooka n'olwokubiri, Isaaya 55 olusooka n'olwokubiri, Isaaya ng'agamba abantu nti mujje abalina ennyonta, mujje mufune amazzi, mujje mugule awatali bigula, mujje mugule, ng'abagamba mujje mugule awatali bigula, mugule amata, mugule wayini. Naye ng'ebyo byonna bya lugero, bitegeeza kati wayini etegeeza enjigiriza, wayini etegeeza enjigiriza. Ng'olaba nti ekirooto kino Mukama abadde alina ky'alaga embeera y'emmeeme nga bwe ziri ku nsi, ng'alaga nti nnyingi nnyo tezirina bulamu, ziri ku ccupa, ziri ku drip. Naye nga Mukama alaga nti wakyasobola okubeerawo obuyambi, naye ng'alaga edduuka lino lyagwa
naye waliwo eyalisuula gwayise maama we n'agaabuuza maama wo. Kati ebiseera bingi olaba no katulabe ekyokulabirako ekya Eva, kubanga Eva ono ye yali alina okuzaala awa obulamu, awa ensi obulamu. Eva yali nga yalina okuzaala awa ensi obulamu. Kati Eva ono ng'akiikirira ekkanisa. Eva yakiikirira ekkanisa. Kyemanyi bangi muyinza okuba mukyakijjukira nti Adamu ne Eva baali balina kubeera muntu omu, naye nga Adamu akiikirira omutwe nga yalina okukulembera Eva, era nga Adamu yalina okuleeta ekyokulya naye kubanga ye mutwe. Naye Adamu we yawuliriza Eva ate nga Eva yamuwa ekyokulya, Adamu we yakolera ensobi, we yayonoona. Adamu kwe yayonoona, naye nga Eva yali alina okuwuliriza Adamu nga yalina okuleeta ekyokulya. Era Adamu bwe yayonoona n'atandika okuba nga ekyokulya agenda kijja mu ntuuyo, nga kigenda kuva wano ku ttaka, kigenda kuva mu ttaka ekyokulya. So ng'ate ekyokulya Katonda yali mu ntandikwa, Adamu yali alinga bamalayika, nga ekyokulya kirina kuva mu ggulu mu bwakabaka obw'ekitangaala. Kati Adamu bwe yayonoona n'agwa okuva mu kitiibwa kya Katonda, kwe kubeera nti Katonda yaleeta Adamu owookubiri. Kati Adamu owookubiri oyo nga ye Kristo, nga Kristo agenda kubeera kugattibwa n'ekkanisa babeere omu. Nga Katonda yatuwa Kristo, ate mu Kristo n'atuwa ekkanisa, ate ekkanisa ewa ensi obulamu obw'omwoyo. Kati nga Katonda we yatonda Adamu, mu Adamu Katonda n'akola Eva, Eva awa ensi yonna obulamu kuba yazaala, awa ensi yonna obulamu. Kati wano olaba akaduuka kano mu kirooto, akaduuka akaali katunda nga olaba eddagala lye bakuwandiikira nga tekakyakola, kaafa, nga kitegeeza takoze mulimu gwe. Alina okuwa obulamu omukyala ku nsi, akiikira ekkanisa, takoze mulimu gwe. Kaali kabonero wano nga kalaga kkanisa nti tekoze mulimu gwayo gwa kuwa bulamu. Kati wano gwe baagamba nti buuza maama wo, baali bategeeza omukyala ekkanisa nga tekoze mulimu gwayo okuwa ensi obulamu. Y'ensonga lwaki mu ddwaliro abantu bonna baali ku ccupa. Kati nze amakulu gano nnyongedde ogafuna, era ekinnyongezza okufuna amakulu gano nti nga bagamba bagenda kuzzaawo edduuka liddemu liyimirire ebyo ebyafa, ng'olaba nti Katonda mu kiseera kino ali mu kuzzaawo amakulu g'ekigambo kye eky'omuwendo okuviira ddala mu lubereberye ebyali bitategeereka. Mukama ali mu kuzzaawo, ebyo ebyali byafa, abantu bye baali balowooza ebigambo by'endagaano mu lubereberye bya Musa oba ebiri mu Baleevi oba wa, nga bagamba ebyo bikadde nnyo, byava ku mulembe, tebikyakola. Naye olaba nti Katonda ali mu tulaga nti ekigambo kye yayogerangako kiramu n'olwaleero. Kati nze we nawuliriza ekirooto kino ne ndaba nga kirina amakulu, nga abaali ku drip Mukama atulaga mmeeme, embeera y'emmeeme ku nsi nti zeetaaga obulamu, naye oyo ekkanisa erina okuwa obulamu. Yalagajjalira eyalibadde ewa abantu ekyomuwendo, yalagajjala. Kati ke kaduuka kali akaagwa. Kati Katonda kyayagala okuzzaawo, kubanga jjukira ekkanisa, omukyala yakiikirira ekkanisa, ye bride. Embaga y'omwana gw'endiga egenda kuba Kristo n'ekkanisa bagenda kugattibwa babeere omu. Kati kyekigulaga nti ekkanisa yeri mu kifo ky'omukyala. Era ekyokulabirako, jjukira Omusamaliya, jjukira omukyala oyo Omusamaliya mu Yokaana 4 awo wonna 16, 15, 18, Yesu Kristo asanga omukyala oyo ku luzzi, naye omukyala oyo yali akiikirira ekkanisa. Era omukyala oyo Yesu agamba omukyala oyo agende
ayite bbaawe. Yesu yamanya omukyala oyo teyalina bbaawe, era omukyala oyo n'agamba sirina bbaa wange, talina bbaawe, kuba bbaawe ategeeza omutwe, aba ategeeza omutwe, kubanga Adamu ye yali nga gwe mutwe ogwa Eva. Omutwe kitegeeza yalaba, yawulira, yayogera. Eva ye alina kuwuliriza, kubanga bino Yesu ye bye yayogeranga byali lugero ng'ayogera eri ekkanisa. Era ekyokulabirako, Yesu yagamba omukyala oyo, toyogedde bulungi, toyina mwami. Era Yesu n'amugamba nti walina abaami 5 naye ne gw'olina kati si mwami wo. Kati Yesu ayogera eky'abaami 5, bantu ba Katonda abalungi, Yesu ayogera eky'abaami 5, osobola okutegeera eyasomako mu kitabo nga ekya Bassekabaka, tusomenga mu Bassekabaka, ojja kulaba lwaki Yesu ayogera ku bakazi abo, ku basajja abo 5, kuba omukyalo ono akiikirira kkanisa. Abasajja abo 5, jjukira Katonda yasooka n'akiraga mu Bassekabaka, Second Kings, Bassekabaka 2:17. Bassekabaka 2:17, ne wotandikiranga ku 24, ku 24 awo ojja kulaba nti kabaka wa Asiriya yaleeta amawanga 5 gadde mu kifo kya kubanga Isirayiri baali bagobye mu Samaliya. Kabaka owa Asiriya n'aleeta amawanga 5 n'agateekayo mu Samaliya. Abayisirayiri we baali, naye we baaleeta amawanga gano 5 bagende wali Isirayiri we yali, amawanga gano 5 we gajja tegaamanya kusinza Katonda wa Isirayiri. Kati amawanga ga 5 ne gabeera ku ttaka Isirayiri kwe yali, naye nga tebamanyi kusinza Katonda w'abaana ba Isirayiri. Era Katonda n'aleeta empologoma ne zirya abamu ku bo ne zibalya. We zaabalya, abantu ne bagenda ne bagamba kabaka owa Asiriya. Kino kiri mu Bassekabaka 2:17, kati awano 2:26. Ne bagenda ewa kabaka ne bamugamba empologoma zaalidde abantu. Ne bamugamba naye kyaleese empologoma okulya abantu, tebamanyi kusinza Katonda wa ttaka eryo we bagoba abaana ba Isirayiri. Amawanga ga 5. Era kabaka n'abagamba bagende eri mu Bayisirayiri bafuneyo kabona akomewo ku ttaka lyabwe, ajje ayigirize abantu engeri gye basinza Katonda waabwe. Kyenvudde nkugamba kugana amawanga 5, Yesu kwe kubuuza omukyalo oli ate kati mu ndagaano empya mu Yokaana 4:18 n'amugamba, Yesu n'agamba omukyala ku baami 5, n'amugamba abaami bano 5 be wayina. Kubanga Yesu jjukira ayogera n'omukyalo ono mu Samaliya, n'abaana ba Isirayiri be twogerako wano baaleeta amawanga gano 5, tebamanyi kusinza Katonda, ne babateeka abaana ba Isirayiri be baali babagobye. Ate ne woba osomye mu Koseya, abasomako mu Koseya mukimanyi, abasomako mu Koseya, osoma Koseya 2, tandikira nga ku 19 awo. Koseya 2 tandikira ku 19, Katonda ayogera awo 2:19 awo. Katonda ayogera ng'ate naye Katonda yali ayogera eri Samaliya n'agamba ndikwogereza era olimanya Mukama. N'agamba ndiyitaba eggulu nalyo liyitaba ensi. Kwega Mukama yali alaga mu Koseya ng'agamba Samaliya nze ndi mwami wo, tugenda gattibwa. Kati olaba nti ekigambo kya Katonda waliwo patani ejja egobererwa. Yesu ayogera n'omukyalo mu Samaliya, amubuuza amugamba genda oyite omwami wo, jangu ne mwami wo. Omukyala agamba sina mwami. Yesu amugamba walina abaami 5. Ate wano mu Bassekabaka tulaba amawanga 5. Bassekabaka 2 kutandika Bassekabaka 2:17 tandikirawo ku 2:8. Kwegamba njagadde nkulage nti mu Bible pattern ekigambo kya Katonda nga bwe kyali bwe kiri, kyali mu ngero naye nga kyonna kijja kigoberegana nga kirina amakulu ge gamu. Amawanga 5
amawanga gataano ne gagenda mu kifo kya abaana ba Isirayiri we babadde, naye ne balemwa okusinza Katonda w'abaana ba Isirayiri, era empologoma ne zijja ne zibalya. Era ne bagenda ewa kabaka ne bamugamba, kabaka n'agamba mugende mu baana ba Isirayiri muggyeyo kabona ajje ayigirize abantu abali ku ttaka eryo engeri gye basinza Katonda wo ku ttaka eryo abaana ba Isirayiri we babadde babeera. Kati ate era Katonda mu Koseya ajja n'agamba ggwe Samaliya, nze ndi mwami wo, ŋŋenda kwogereza. Kati bino byonna njagadde nkulage nti mu kirooto kino sisita ono yaloose omusawo ng'agamba nti buuza maama wo, yalaga ajjerera edduuka n'ataliwa budde, n'atafaayo ne ku balwadde kye bavudde babeera ku drip. Kati nze nategedde nti mu kirooto kino Mukama aba aleeta bubaka ng'ayogera ku mmeeme z'abantu nga bwe ziri ku nsi, ng'alaga nti emmeeme z'abantu zeetaaga kuyambibwa, ng'alaga nti ekkanisa tekoze mulimu gwayo, ekkanisa yalagajjala, ekkanisa ye mukyala, era ekkanisa eyo era ye mukyala Yesu gwe yayogera naye mu Yokaana 4:18, omukyala eyali ku luzzi yali akiikirira kkanisa, era ekkanisa eyo yo ng'erina ebikwate egoberera bikwate nga bazze ku luzzi lwa Yakobo. Oluzzi lwa Yakobo lwali lutegeeza engeri gye basinza oba we bakoppa kye basinza. Naye Yesu n'agamba omukyala ono nti okusinza, abasinza Katonda bayagala be bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Ate mu Koseya wo Mukama akiggyayo bulungi, kuba mu Koseya Mukama annyonnyola, Koseya 2:19, Mukama annyonnyola mu Koseya Mukama yali alaga ekkanisa ne Kristo engeri gye bagenda okubeera omu, ng'ayogera Kristo engeri gy'agenda okugattibwa n'ekkanisa, ng'ekkanisa ye mugole omukyala, nga Kristo ye mugole omusajja. Kati mu Koseya ng'ayogera ng'agamba ndikwogereza era olimanya Mukama. Kati wano mu Koseya Mukama atulaga obujjuvu bwa Kristo, Kristo n'aba ng'awuliziganya n'ebitonde byonna, eggulu n'ensi nga bikwatagana biwuliziganya. Mukama kye yalaga Koseya. Kati nga bw'osoma Koseya 2 n'osoma olw'21 n'otandikira nga 19 ng'agamba ndikwogereza olimanya Mukama. Katonda ayogera ne Samaliya, ate era mu Koseya 2:21 n'agamba ndiyitaba eggulu nalyo liriyitaba, ensi n'eggulu. Wano Katonda yali alaga kuwuliziganya ensi n'eggulu, ate n'alaga n'ebitonde. Koseya 2:22 n'agamba ensi eriyitaba eŋŋano n'omwenge n'amafuta nabyo biriyita Yezuleeri. Katonda yali alaga nti ebitonde bigenda kuwuliziganya n'abantu. Olwo atuzzaayo ku kibereberye. Bino byonna Katonda yali alaga nti ensi n'eggulu bigenda kukwatagana, ensi egenda kuwuliziganya n'eggulu, ate ebitonde bigenda kuwuliziganya n'abantu. Mukama kye yali atulaga, kyova olaba agamba ensi eriyitaba eŋŋano n'amafuta nabyo biriyita Yezuleeri. Kati wano Mukama atulaga ekkanisa balibeera omu, era atuzzaayo ku lubereberye nti Kristo w'anajjula mu ffe tugenda kuwuliziganya n'ebitonde, era ebitonde byonna birinze okweyoleka kw'abaana ba Katonda. Era mu Koseya 2:23 Mukama agamba ndisaasira oyo atasaasirwa, ndigamba abo abataali bantu bange nti mmwe muli bantu bange, nabo balyogera nti oli Katonda wange. Bantu ba Katonda abalungi, kati nze we nawuliriza ekirooto kino eky'eddwaliro, sisita nga bali mu ddwaliro, nze obwedda nkiwuliriza bwe nti naye nga ndi mu kulaba Katonda, ng'olaba patani ya Katonda, ng'olaba kye yagamba Isaaya, ng'olaba ne wano yakosa amawanga 5, Yesu n'abuuza omukyala ono nti abaami bo 5, namugamba walinako abaami 5, kwegamba olaba patani nga bw'ejja etambula, ekigambo kya Katonda kisigala kiramu. Katonda n'agamba Samaliya nti nze ndi mwami wo,
era ojja kubeera wange. Naye nga byonna lugero. Ate Yesu n'asisinkana omukyala oyo Omusamaliya ku luzzi n'ayogera naye ng'amusaba amazzi. Ate Yesu n'agamba nze mugga ogw'obulamu. Naye byonna ng'olaba bya lugero naye nga biraga Kristo n'ekkanisa. Era ng'oyo alina ennyonta ojjuzibwa. Kati ebigambo bino Mukama aba atulaga mbeera ya mmeeme. Kati nze bwe nawulidde ekirooto kino ne ntegeera nti Mukama ali mu tulaga embeera y'emmeeme gy'erimu ku nsi, era ali mu tulaga nti abo abanaayimirira Katonda agenda bakozesa okununula abo bonna abaagala okununula, era Mukama agenda bakozesa okuzzaawo ekyo ekyafa. Ekkanisa yali erina okuwa obulamu ensi. Jjukira ekkanisa yali mu kifo ky'omukyala. Omukyala nga yalina okuzaala awa ensi yonna yonna obulamu. Nga olaba ekkanisa weerina okuba nga yeewa ensi ekigambo eky'obulamu, eky'omwoyo. Bantu ba Katonda abalungi, kati nze ekirooto kino we nakiwulirizza ne ndaba nga mulimu amakulu amayitirivu, amakulu amangi. Ne ndaba ng'ekigambo kya Katonda kiramu. Era bangi be tusomako mu Bayibuli, Mukama yabawanga ebirooto naye baabeerangaawo ne bawuliriza ne beekenneenya ne basobola okulaba patani ya Katonda, eddoboozi lya Katonda, engeri gye lyajjanga litambula ku mirembe egy'enjawulo, mu birooto, mu kwolesebwa. Ne basobola okuvvuunula nga ne bategeera Katonda atugamba kino, wano Katonda atugamba kino. Bo baasobolanga okwawulanga ne bamanya Katonda akaatugambye kino, ne bakwataganya n'ekirala kye yayogera ne bategeeza Katonda atugamba kino. Waliwo ensonga lwaki Katonda yakozesa erinnya eryo ne bakozesa Samaliya. Waliwo ensonga lwaki yakozesa erinnya eri Samaliya. N'ekirala tujjukire n'Omusamaliya omulungi. Omusamaliya omulungi, w'otuna olugero lw'Omusamaliya omulungi eyasanga oli yali akubiddwa ng'ali ku kkubo ng'ayambuddwa. Abaali bamwambudde baali bakabona, yali muleevi, be baamuyitako. Era kaali kabonero akalaga nti abo abasuubirwa omuyamba, oyo yeetaaga obuyambi by'omwoyo, baamuyitako buyisi. Era olaba nti kikwatagana n'eddwaliro wano, nti akaduuka bwe baali basuubira okugulawo eddagala okuyamba abalwadde, akaduuka omukyala yakalajjagalira. Omukyala maama we yalagajjalira, nga maama we kitegeeza eyali nga olaba Eva yali alina okuba nga yazaala yawa ensi yonna obulamu, yalagajjala. Kati olaba n'Omusamaliya omulungi era bakozesa Musamaliya nga kirina kye kitegeeza, bakozesa Musamaliya. Jjukira Abayudaaya bano baali basuubira omulokozi okujja, baali basuubira Kristo. Naye nga basuubira Kristo alibeera kabaka w'Abayudaaya, nga basuubira alibeera waabwe si w'abalala. Ng'era Abayudaaya baali bamanyi nti Abasamaliya be batamanyi Katonda. Ng'era omuntu atamanyi Katonda okuvuma bakuyita Musamaliya, era nga bwe babeera Omusamaliya bagamba olimu emizimu. Y'ensonga lwaki olaba ne Yesu Kristo baamuyita Omusamaliya, Abafalisaayo baamuyita Omusamaliya ne bamugamba olimu n'omuzimu. Bw'olaba mu Yokaana 8 tandikira ku 47 paka 53. Yokaana 8 tandikira ku 47 paka 53. Yesu yabagamba Abafalisaayo nti temuwulira kigambo kya Katonda kubanga temuli ba Katonda. Olwa 51 Yesu n'abagamba nti singa mukuuma ekigambo kyange kye njogera temujja kulaba kufa. Mu lwa 52 Yokaana 8:52 Abayudaaya ne bamugamba nti ggwe olimu omuzimu. Ne bamugamba Abulahamu yafa, ne bannabbi bafa, ne bannabbi baafa. Kati gw'osinga Abulahamu eyafa olyoke ogambe nti anakkiriza ekigambo kyo tajja kufa? Kati bo nga bagamba Yesu Kristo nga bamuyita Musamaliya, nga bagamba ggwe oli Musamaliya, olimu n'omuzimu. Kati Yesu akozesa ekigambo Omusamaliya omulungi nga kyatulaga oyo atasuubirwa, kubanga ensi erina ab'amadiini beesuubira okuba nti be balina Katonda.
nga bamanyi era be balina Katonda. Naye Yesu bakozesa erinnya wano Musamaliya omulungi. Bakabona Abaleevi ne bayita kwoli ate Omusamaliya n'amuyamba. Ate Yesu ne bwe yajja ku luzzi era yasisinkana mukyala Omusamaliya. Byonna byali birina kye bitegeeza. Lwaki Musamaliya? Byali birina kye bitegeeza. Kubanga Abasamaliya baali tebakolagana n'Abayudaaya, ng'Abayudaaya bamanyi nti bamanyi Katonda, nga bamanyi Abasamaliya be batamanyi Katonda. Y'ensonga lwaki ne Yesu yasisinkana omukyala oyo ku luzzi, omukyala Omusamaliya. Omukyala yali yeewuunya ng'agamba, ggwe oyogera otya nange Omusamaliya? Nga yeewuunya. Bantu ba Katonda abalungi, ebigambo bino bigabanako otegere nti naawe bingi Mukama by'akuwa ebirooto, w'oneekenneenya ojja kulaba nti ekigambo kya Katonda kisigala kiramu nga bwe kyali, bwe kiri, nga bwe kyali bwe kiri, era bwe kiriba tekirikyuka. Katonda asigala, eddoboozi lye lisigala lyogera kye kimu, amakulu ge gamu. Nga bwe nkugambye nti mu Ssekabaka ekyokubiri 17 tandikira ku 24, 25, 26, 28 ojja kulaba nti kabaka wa Siriya yaleeta amawanga 5 okudda mu kifo ky'abaana ba Isirayiri we baali mu Samaliya, kuba abaana ba Isirayiri baali babagobyewo, bwe baali babeera ku ttaka lye babagobawo. Kabaka wa Siriya nga awambyewo, n'abagobawo n'aleeta amawanga 5 gadde mu kifo ky'abaana ba Isirayiri we baali balina okubeera. Naye we yabaleetawo amawanga ago 5 tebaamanya kusinza Katonda w'abaana ba Isirayiri. Empologoma ne zijja ne zibalya. Kino kiri mu Bassekabaka ekyokubiri 17:25. Empologoma ne zijja ne zibalya ago amawanga 5. Naye ne bagenda ne boogera ne kabaka ne bamugamba empologoma z'abalidde kubanga tebamanyi kusinza Katonda w'Abayisirayiri. Wano we bazze waliwo Katonda waawo naye tebamanyi musinza. Era kabaka wa Siriya mu Ssekabaka ekyokubiri 17:28 kabaka wa Siriya n'agamba, mugende muleete kabona, kuba n'abaana ba Isirayiri abaavuddewo, mugende muleete kabona, bafunemu kabona akomewo abayigirize okusinza Katonda. Ate we yali abagamba awo ekifo ekyo bayita Bethel, era oluvannyuma ekyayitibwa Bethlehemu, Kristo we yazaalibwa. Kati ebintu bino byonna bya lugero. Kati njagadde nkulage nti amawanga gano 5 gaali tegamanyi kusinza Katonda, ate ne Yesu Kristo wasinkana omukyala amubuulira nti walinako abasajja 5, era n'omukyala ono naye nga Musamaliya, walinako abasajja 5. Kati era Mukama era n'alaga ne Koseya, olaba mu Koseya 2 tandikira ku lwa 16 paka tandikira ku lwa 19. Koseya 2 tandikira ku 19 paka 21. Ojja kulaba nti Katonda ng'ayogera nti gwe Samaliya ngenda kubeera mwami wo, ogenda kubeera mukyala wange, ngenda kukwogereza. Kati bino byonna nga birina kye bitegeeza, byali biranga Kristo n'ekkanisa nti bagenda kubeera muntu omu. Kristo n'ekkanisa bagenda kubeera muntu omu, kye byali bitegeeza. Kati nze we nawuliriza ekirooto kino ne ndaba nti mu kirooto kino Mukama aleese bubaka, alaga nti ensi emmeeme nnyingi, ndwadde zeetaaga buyambi, naye abo abanaayimirira Mukama agenda bakozesa okulaba nti waliwo abayambibwa, nga kabona we yagenda mu Ssekabaka ekyokubiri 17 ng'wali we tusomye Bassekabaka ekyokubiri 17:28 nga kabona we yagenda n'ayigiriza bali engeri gye basinza Katonda abaana ba Isirayiri. Naffe Mukama ali mu kulaga nti waliwo abajja okuyimirira ebyo ebyafa bikomezebwewo, ebireeta obulamu, ebikomyawo ekigambo kiri ekyedda obulamu bwakyo kisigale nga bwe kiri,
nga bwe kyali bwe kiri ate bwe kiriba. Ebyo ebyafa nga bw'olaba mu kirooto, kubanga mu kirooto sisita agambye nti yagambiddwa afune amazzi asiimuule wali munda mu dduuka batandike okutereeza amasa, era ebikadde byonna byonna babifulume babyokye bireme kukomawo mu bulamu bwabwe, nga kitegeeza nti Mukama ategeeza nti eyo ekkanisa bingi ebibaddemu nga byafa, tugenda biviirako ddala ddala tebirikomawo, wabula kye tubadde tumanyi kirongoosebwe mu butuufu bwakyo, kiddemu kiwa obulamu. Ekkanisa eddemu ewa obulamu, ekkanisa entuufu eya Kristo etandika okuwa obulamu emmeeme abo abalina ennyonta. Era we nalabye nga ayogedde ku dduuka, najjukidde Isaaya 55 olusooka n'olwokubiri. Isaaya ng'agamba abantu nti mujje mugule awatali bigula, mujje mugule amata, wayini, ng'ategeeza enjigiriza, ng'agamba mujje abalina ennyonta, mujje awali amazzi. Kati olaba nti byonna nga bikwatagana, nga Yesu Kristo bwe yali ku luzzi n'omukyala oyo ne Isaaya, naye Mukama amulaga. Isaaya 55 n'osooka n'olwokubiri. Isaaya ng'agamba mujje abalina ennyonta, mujje awali amazzi. N'olw'ensonga eyo bantu ba Katonda abalungi, olwaliro kyetuvudde tugabana ku bubaka obwogera ku kirooto eky'eddwaliro, nga kiri mu ngero naye nga kirina amakulu, kiri mu ngero naye nga kirina amakulu, nga Mukama aba atulaga mbeera ya mmeeme ku nsi nti zeetaaga okujjanjabibwa, zeetaaga obuyambi. Naye ekkanisa eyali esuubirwa okuwa obuyambi yalagajjala, nga bw'olaba bakabona, nga bw'olaba Abaleevi bwe baalagajjalira omwami oli mu lugero lw'Omusamaliya omulungi eyali ku kkubo ng'akubiddwa. Bakabona Abaleevi abaali basuubirwa okuyamba oyo eyeetaaga eky'omwoyo, kubajjukira yali atambula ng'ava Yerusaalemi agenda Yeriko. Kitegeeza kugwa mu mwoyo, kitegeeza mu mwoyo kudda mabega. Kati Omuleevi yali asuubirwa ne kabona baamwyitako. Nga bw'olaba ku kadduuka kano akaali kasuubirwamu okutunda ebyaliyambya abalwadde kaali kaalagajjalirwa. Kati Katonda aba alaga nti ekigambo kye kiramu nga bwe kyali kiramu, ate era kijjira mu ngero, kubanga ebintu bya Katonda bya mu ngero. Naffe kennyini Katonda bye yatonda, naffe tuli lugero, kubanga naffe olina omwoyo, twogera ku mmeeme naye omuntu tabiraba. Tokiraba nti naffe tuli lugero? Naffe tuli lugero, kye tuli kungulu omuntu kyalaba si kye tuli. Y'ensonga lwaki ne mu kirooto omukyala mu kirooto yagambye nti omusawo yabagambye nti kye mulaba si kye mulina okulaba, kye mulaba si kye mulina okulaba. Ate era naffe Mukama atugamba tambula olw'ekyo ky'okkiriza, si ekyo ky'olaba. Kati buli lwe tuwulira ekigambo kya Katonda ne twekennenya bulungi, Mukama awa okubikkulira munda mu mmeeme zaffe, n'atulaga obutuufu bw'ekigambo, n'akikwasaganya n'ekigambo ky'ayogera edda, ne tulaba nti ekigambo kiramu, kirina amakulu ge gamu, tekikyuse, nga bwe kyali bwe kiri ate bwe kiriba. Nga bwe kyali bwe kiri ate bwe kiriba. Mukama agenda kuzzaawo ebyo ebirabika ng'ebyali byafa, ebyalagajjalirwa. Y'ensonga lwaki mu kiseera kino Mukama akomyawo ekyo ekigambo, akomyawo obulamu mu ezo emmeeme eziri ku drip, eziri ku cupa. Mukama akoze enteekateeka akomyewo obulamu, nga ggwe bw'onaayimirira Mukama agenda kukukozesa wabeewo abakomawo ku kkubo eryo abangi lye baavaako. Era kiraga nti Mukama ali mu kuzzaawo nga bwe babadde balongoosa, basazeewo balongoose akaduuka ako akedda akaali kaagwa. Kitegeeza ne Katonda ali mu kutereeza ekkanisa eyali yaggwa, eyali yakadduwa, bali mu kuggyamu ebikadde byonna byokyebwe, Mukama ateekemu ebipya. Ekkanisa gye njogerako eri munda mu mutima gwo, y'ekkanisa gye njogerako, kubanga ensi yali yatulaga ekkanisa ey'ebizimbe.
yali yatulaga ekkanisa ey'ebizimbe so nga ate Katonda asinzibwa mu mwoyo ne mu mazima munda mu mutima gwo. Kati Katonda ali mu kulongoosa eyo ekkanisa eyafa. Katonda ali mu kuggyamu ebikadde byonna, ali mu kunaazaamu kulongoosaamu ekkanisa eddemu eweekyo eky'obulamu. Ekkanisa eweekyo eky'obulamu nga Isaaya bwe yali ayogera mu Isaaya 5:5 olw'osooka n'olwokubiri, n'agamba mujje abalina ennyonta mujje eri amazzi, mujje abalina ennyonta mujje mugule awatali bigula, mufune amata. Ayogera ku mmere ey'omwoyo, n'agamba mujje mufune wayini, ategeeza njigiriza. Kati ebintu bino bya lugero okuswaza abagezi b'ensi, batunule nga tebalaba, bawulire nga tebategeera, naye nga mazima ekigambo kya Katonda kye kimu. Kyayogera mu Ssekabaka kyokubiri, kyayogedde mu Koseya, kyayogedde mu ndagaano empya, ate era ne mu kubikkulirwa era olaba ng'era ayogera ku mukyala. Okubikkulirwa 12 era ayogera ku mukyala ng'ali lubuto, alumu agenda kuzaala, era n'alaga nti oyo gw'agenda okuzaala oyo y'agenda okuba nga y'afuga, agenda okuba nga oyo y'afuga nga waliwo n'ogusota ogwagala okuwamba omwana ono nga yakazaalibwa. Era Mukama alaga mukyala naye ng'ategeeza kkanisa. Alaga omukyala oyo nga wansi w'ebigere bye waliwo omwezi. Omwezi aba ategeeza bya bugagga bya nsi, era gwe mwezi gwe gumu gwe boogerako ne bagamba omwezi gujja kufuuka omusaayi. Aba ategeeza bya bugagga bya nsi, akaseera kajja kuba okutuuka nga bya musaayi okubifuna. Kati olaba nti ekigambo kya Katonda kisigala kye kimu, nga bwe kyali bwe kiri ate bwe kiriba. Kati Mukama kyali mutulaga, ali mu kuzzaawo ekyo ekyali kyafa, ekyali kyazika, kye baalagajjalira. Mukama ali mu kuzzaawo ekkanisa munda mu ggwe. Katonda ali mu kusitula ekkanisa ye, evudde ebweru mu bizimbe mwatatuula, atuula munda mu mutima gwo. Ye kkanisa Mukama gy'ali mu kutereeza. Eddewo nga bw'erina okuba esobole okuwa abalala obulamu, asobole okuwa abantu abalala obulamu. Kyekiri mu kirooto omusawo yagaye nti maama wo mubuuze, yalagajjalira akaduuka ne kagwa, yakalagajjalira ng'omukyala akiikirira ekkanisa erina okuwa obulamu ensi. Ekkanisa yerina okuwa ensi obulamu obw'omwoyo, emmere ey'omwoyo. Kati ekkanisa ye yalagajjala n'egoberera ebyensi, emmeeme ne ziba ndwadde mu mwoyo nga ziri ku ccupa. Kati ezo Mukama zaagala wanaasitula ekkanisa eno n'ekomawo n'eddamu n'eyimirira buto, olwo ejja ggaba eky'obulamu, n'emmeeme eziri ku drip nazo zifune obulamu, nazo zifune obulamu. Era mu kirooto sisita yagambye nti yali abuuza naye kino kinaasoboka kitya? Kinaasoboka kitya? Nga bingi byafa, naye oli n'amugamba nti tatunulidde ebyafa, atunulidde obudde obutono. Yatunulidde budde butono obuliwo okukola omulimu ogwo. Kati naffe amaaso gaffe tugaggye ku ebyo bye tulaba ng'ebitasoboka, wabula tugateeke ku budde, tumanye nti obudde tulina butono. Buli omu akole ky'asobola okukola mu kaseera kano okuba nga aliwo emmeeme enunulwa, efunamu obulamu obw'omu mwoyo. Naddala abo abalina ennyonta, kuba abo abalina ennyonta abo abalina ennyonta buli omu agenda kujjuzibwa ng'ennyonta ye bw'eri. Naye nga byonna bye twogerako Mukama yabiranga dda, Yesu byonna bye yayogera yabiranga dda. Okwogera n'omukyalo oyo mu Samaliya ku luzzi kyali kyalangibwa dda bassekabaka, kyali kyalangibwa dda ng'olaba byonna bijja byeraga. Abafalisaayo mu Yokaana 8 tandikira ku 47 awo, Yesu ne bamuyita Omusamaliya ne bamugamba alimu n'omuzimu, kuba baali bamanyi Abasamaliya be batamanyi Katonda. Kati abo abatamanyi Katonda, Yesu n'agendayo kyalo Omusamaliya n'amugamba kitaffe abamusinza bayagala be bamusinza mu mwoyo ne mu mazima.
ate Yesu n'atuukira ne ku Musamaliya omulungi gwe basuubira nti talina Katonda, ate Abaleevi bakabona baayita ku oli eyali agudde. Abasuubirwa okuyamba oyo okumuwa ekyomwoyo baamwyitako buyisi, tebaamuyamba. Kati bino byonna birina kye bitegeeza. Kati nze we mpulidde ekirooto ekyo ekya sisita kye yagabanyeeko nange, ne ndaba nga mulimu amakulu amakusike naye nga ga kuwuliriza, ne weekenneenya. Mukama n'ayamba Omwoyo Mutukuvu n'atandika okujjukiza. Kati mbadde nzijukira, ne njukira Koseya, ne njukira Omusamaliya omulungi, omukyala oli ku luzzi, bassekabaka, awo wonna ne njukira Yesu nga bamuyita Omusamaliya ne bagamba nga Abafalisaayo bamugamba alimu omuzimu. Yesu ng'abagamba oyo anakkiriza kye njogera tajja kulaba kufa. Abafalisaayo ne bamubuuza, Abayudaaya ne bamubuuza, gwe osinga Abulahamu ng'ate ye yafa ne bannabbi? Nga bamugamba mu Yokaana 8:52 nga bamugamba osinga Abulahamu ne bannabbi abaafa. Kubanga ye Yesu yali ategeeza mmeeme, yali mmeeme ze yali agamba nti tojja kulaba kufa. Ye ayogera na mmeeme kubanga emmeeme gy'awa obulamu. Guno omubiri gwe gudda mu nfuufu. Kati bo baali batunuulidde mubiri, ate Kristo ng'ayogera na mmeeme. Kati n'ekirooto kino oba owuliriza omanye nti boogera ku mmeeme ze ziri ku drip, ze ziri ku ccupa, era emmeeme ze zinunulwa era ze zirokolebwa. Kati bino byonna bya ngero naye nga bategeeza mmeeme. Yesu yayogera n'omukyala, omukyala oyo yali akiikiridde ekkanisa. Okugamba omukyala nti jjangu ne mwami wo, omukyala n'agamba sirina mwami. Yesu kyeyali ategeezaawo nti ekkanisa terina mukulembeze, terina mutwe. Yali ategeeza ekkanisa terina mutwe, kati ye Kristo ng'azze abeere omutwe gw'ekkanisa, ffe tubeere mubiri gwe nga ye gwe mutwe. Kati nga Yesu kye kimulese naye nga bya mu ngero. Bantu ba Katonda abalungi, Mukama abakuume, mwebale kumpuliriza.